Obadde banjiye kesi mwana naye ndi mugira bana bonna babakute NTV Soloti Voice of America BBS buli omu bamukute lukwanze guba asoose nti nadenkedde essaawa 12 naye kati poliisi etupakingisiza ebintu byaffe erimutu egenda tuwa konvo yetuze ku midia sente NTV Soloti Voice of America BBS buli omu bamukute lukwanze guba asoose nti nadenkedde essaawa 12 Walk up, God.